bili ku plot nkaga mwemu litudde ku eka bili ngali sangibwa kanyanya ngane police mu bitundu byenu kwetudde wetuogerera nga abantu bali ku bunkenke oluvanyuma lwa abantu abajira mu moto kezenjawulo okujjanga nga bwe balambula ettaka lino mu matumbi budde nga nafe tutuukiddewo ku machia tusanzewo emotoka ekika kya Land Cruiser Prado UBD binasa tumwemu M nga weri okusinzira ku batuuze abokugoba ku ttaka bategezeza nti bo tewali eri abatuukiridde kubeeya njulira wadde okutuukako ku woofiisi y'ekyalo. Tukadde ku makya nga batajjako amakufu tutasaze tukole tetumanyi muntu agateekako basajja batulungu baagala tukuba. Nani nitaka abeeya nga alade nti bannange natunze kino kyekyapa n'oyo eyaguza jje. Ssentebe w'ekyalo kino mukyalo Zimatovu ono ng'amaze ku kyalo emyaka egisoba mwana era nga y'omu ku b'okugoba ku ttaka alambuludde ensibuko y'ettaka nti lya Namasole. Mugenzi tekera wagw'essubi yali Namasole w'ekitundu kino era ye yatuguzaawo era zaawo nawo ebyapa byange bisatu naye kinneewuunyisa nnyo seera bino byonna poliisi yaŋŋaana okuzimba nti waliwo abaagulawo abaagulawo tetubamanyi obanga omuntu yagula ajja butelefu mu LC agambye nti nze nagula. Ono eyasenza poliisi ku ttaka lino ng'obwa ssentebe ku kyalo kino yakabumalako emyaka 25 yeewuunya engeri poliisi gy'emwefuukidde okutuuka okumubba. Ffe twasalawo okuleeta poliisi mu kitundu kino olw'obubbi obwaliwo naye nga twagala okufuna security era twalinawo obuzimbe bwaffe bubiri obwali buzimbiddwa nga akerosi wanu n'akerusi tu ne tubiwa poliisi basobole okukoleramu. Tusobodde okutuwa ku lubiri lwa Namasole owa Ssekabaka Chwa ne twogerako ne Katikkiro waalwo Kyokono alutegeezezza nti muzzukulu wa Namasole yennyini Dennis Ssempeebwa yali mivuyo gyonna. Twala okulabula n'abona abakolagana naye nti obuyinza atakyalina buyinza oluvannyuma lwa jjajja yaseerera omwaka 2013. Waliwo amataka geyayongera otunda mu bukyamu era abo bonna bamulabako yalize n'eripootinga eri abantu abasolovinge obatereza ensonga ezo. Agesigika.